Haruna Mubiru alinoru imba lo ya imba angagamba. Ntikanya mpisa osovolo kumofumbo vo. Wenjo kere lo imba tusovolo kuruja mufumbo netuluza mpisa. Nomale, buli muntu zaino kubera nazo. Agaka guwao genyizo kubera ngankuwamu matugo. Agalaga era gaka kasibwa nti. Omuyimbi, ya gobwa, mu TNS, Jeff Chiwa. Aha, anosimulala, bamuita Rahma Pinky. Omwana atakula, atageji atawamvua. Abama zo kubera ngate, bamufubutula. Luampi sambi, bila galala gala, mizeja, biona. Ebya Mugobye eri, ewa Jeff. Nyizo kugamba nti bye bimu kubimugobeza management empya gyabadde yakafuna details anzize nzikuwe bampita Viki era nangeri eneyita nsinzira buterevu ku mukutu Viki exclusive mbitundu ebyeggwanga Uganda ne bweru waliyo yonna ye musinzira okubera nga mundaba asako kubera nga mumpuliriza kyemukola kyamanyo nyindala bweri nkola yange video yon kusabye esoko jimpereka like yes buli liking a video information etuka mangu kwoyo yetago kujimanya asako kubera ngate bajifuna mukadde asogwa tana bakubera ngu tweyungako mu butongole nawe nkusabye subscribing abo mazo kubera ngu subscribing akwata mukadde okaje mu kigambo personalize ukateke mu kigambo all notification ojja kuba ozifuna bulungi nyo nyini dala kusimu ku computer wa kutabu chisinzira gadgeti joko zesa. Mujukira kagundi record label eyaja eyitibwa The Hanex Media. The Hanex Media jebuvuddeko ya signinga omuyimbi ono Rahma Pinky. Bakola ne press conference. Nebeya mera nebasubiza Rahma Pinky ono okumukwatako. Okumutu sa buli weyetaga okutuuka. Era ne basuubiza nti Rahma Pinky ebimwogerwako nti wampisa mbi akoze sevira galalagala asombola abavubuka mu apartment gye yagobwa sibi ebyali ebituufu bo bazze ku provinga ndongo ya Rahma Pinky. I think mujukira bulungi. And as a press conference eyo najja ne mbategeeza nti Pinky assigning idwa abade Hanex Media abali Abapya mu industry no kakati wenjogerera ngaga akagwao omuyimbi wa foyo omuyimbi wa moyo Rahma Pinky agobeddwa mu management era nga management yeno yebadde yakamsigninga nga bwenkutegeeza era Hanex Media management emugobye lwampisa mbi. Management yega manti aono Rahma Pinky abadde asusse okuyomba yomba omwana ayomba oba kyekiriganya okwana okubanga awanvuwa. Rahma Pinky ayomba Hanex Media management yegambye oli omwana ayomba n'ebiteetagisa ezo size n'omuzogo tobyawula soka akati ensonga y'okuyomba ng'ogitadde bali omwana ye netamiro batamukago bagamba Rahma Pinky takubye bidde ogusigadde agubuuza bagutunda ogukyali ku mutwe kwegula muzo ogukyali mu malere omugenzi Prince Paul Job Kafero abwate bwe yatuwe ngombeyo so omuzo ogwo kuyomba yomba gumu ogwo gwo at least bali sose ne bagumikiriza ogwo kutamira. Na ya atogu woku yomba. Kati ya uwe vijira atamide tainza butayomba. So, ensonga endala management jewa. Omuntu bwaba tafunye zinywa mwenge kutamiruguka. Okukoze sevira galala gala. Omwana Rahma Pinky. Asuse. Era, The Hanex Media Management. Egambye nti we wacha wewe. Tetuina gavunani bwa lwa mwana kutufako mbwa koze sevira galala gala. Atena abantu okutandiko tuko ula tutwale omwana ono mu rehabu katukusulire wano. So, ensonge yokusatu bibadde bira galala gala zetusobola okuita drugs. Ezilemeseza Rahma Pinky. Kati nkuba maka fana nyomuntu atamide na agatake bira galala gala.
anamala nagatta ko kuyomba. Ensonga endala omwana ono oba omuyimbi ono tawera ddala Bakama obekitiibwa abayisaamu amaaso okusinziira ku management nga bwevuddeyo netegeeza egamba oba eraga nti ono bwamala okutamiira n'akozesaamu kubiragalalagala then ekiddako kuyomba ekisembayo kuyisaamu maaso Bakama be ate bwatyo n'asobola okubanga abatyoboola oba okubalabanga mu kamwa obw'olumu. We twogerera bino nga management ya Hanex media emaze okubeera nga emujjako engalo era bw'etyo mu kifo kye n'ezzaawo omuyimbi omulala amanyiddwa nga Pretty Banks. Yes. So, your management always never bo lina talent ng'oyina empisa embi esobola okugumiikirizaamu akaseera katono. First of all, kaseera banga tokyazza ssente eri kampani oba eri rebo n'ekutunuulira ng'ogiyisaamu amaaso. Yegwe gwe yeesibako ova ku biragalalagala olemedde ku biragalalagala. Management y'emu ekulemera ogiyisaamu amaaso, ogitamiirirako, yekupangisirizawo osula n'ebisigadde. Obeera ogenda genda mu mitawaana myereere. Soko kwate mwa nkwate kono kati. Akabiwe kasingira okubeera nga kajjira nti si gwe wekka abeera ne talenti. Oba ne talenti yes, nga management yakulabamu ekyenjawulo. Era ng'eyagala okukyongera kifugirira omusembe gwayo. Gwebeera tesuubira nti gugenda kudda nga bwebeera egutaddemu. First of all, management ebanga mutegesi wa bivulu. Bamanagers bano kuba kuzannya zaala. Nti kanteke munfune oba nteke munfirwe. Abayimbi bangi babaleese ne bagaana okukola mu Luganda olutuufu ne bifuuka ebikonwa. Abantu bulijjo bafuuka ng'ebikonwa. So, agwe baba afunye omukisa. Walio Rama Pink yali afunye omukisa nti Ashiba nga yakatengana ne manager Jeff. Jeff yabeererawo Pink. Yes, nga tali signed. Naye ngali bamugaidinga. Omanyi byawuko okubeera nga bakusayininga n'okubeera nga bakugaidinga. Kati omuyimbi yenna wane Uganda nga tannatuuka waggulu kirooto kya buli omu okubeera nga at least yafunako ka guidance k'omwami nga Jeff olw'ensonga nti baludde mu system bamanyi endongo butya bwetambula. That's why mulaba nti grenade ebbanga lyonna lyabeereddewo yali tali signed mu TNS. Naye nga atambulira mu TNS. Olwa guidance eya Jeff. Oba muntegeera. So, nti ne bwofuna bufunyi. Esaawa z'olunaku olwaleero omuntu nga manager Roger. Owa manager wa Spice Diana. Nga yakuwabula oba yakugaidinga mu ndongoyo. Ekyo kyokka kibeera kimala. Impact ebeera nnene nnyo. Kukariyayo. So gwebo jajata. No jajamia. No tiobola. No tateka chitiwa mumuntu oyo. Sisu vilanti endongo. Sobolo kubira successful. So aono bamusikiziza Pretty Banks. Iranga Pretty Banks. Yebo haba wampisa. Tuliva kulaba kumirimo management. Jegendo kubira ngemukorila. Na yate ne management yeno. Okufala ya tuwala Pinki. Mbadde si ulilanga konze ngo muntu joro inolu imba lwa Pinki walio ulideko. Management buchange mtuwala. So chitegeza ne management. Muleme kubera nti mukolera bukolezi manya kubantu. Mukole ebi subirwa mu management eyajja okubera nge isawo muyimbi. Kuva mu match. Sigwali kuva mu match. Lweba musaini nga Pinki. Paka olwale tulimu chite tulimu. Tuli mu July. Yes, tuli mu July olwalero. Kazova. Twamulira kumutwala. Tulide management na mumano wae. Mulai kamumu muwa stress. Pinki yali basi mubi. Aomba mpoleleza, siri woku woleleza mundu. Management na mwetereza. Omana mwamutwala mu March. April. May. June, July, emyezi ena. There is something wrong. Waliwe chichia mwao. Tumulide mumusaininga.
kukola press conference tulide oluvanyuma lwe miezi ena mumugoba Pretty Banks na wevera mwegendereze ngato zoyamba dede gwoli muwanvuko kugwe bajjewo. Be very careful. Abyebyo nayenga Empisa mbayimbi kintu kikulu simba yimbi muli muntu ate nechiala obuli muntu okumanya ani mukamawo ekyo kisobola okuwangaza n'omuntu oba obutakuwangaza naye anekisembayo obukulu mwe bayita bakama baffe oba betuyita bakama baffe okumanya value y'omuntu gw'oli nanti tabeera mukozi bukozi ekyo nawe kikukuuma nnyo n'omuntu oyo newankubadde ebintu by'endongo biri trike omuyimbi mwamanyi okuba branding anti mutumufule wa gume at the same time ne mwagale gume eryo alikome mu field ate n'alibaleetako namwe kuba mwemba mwamu building mutyo so sijja kwogera bingi nga gwe batuma ogw'ekyayi n'aleeta mugwaki mbatadde.